Charlie, Christmas, Christmas, what? Festive? Yeah. So, nyongera bagaliza mazali ya malunji, nza endobozi sidunji, so wakuli nanga, nza koko, okunona wu, wuno, wakabati wu scriptures, scriptures, wuno wabamu, ndi mugeza koko, nuno, kula wange endobozi, nda kino kino kyavudde ku mmwe obukodo obubwe mwayolesezza n'entuuko kaaba amaziga n'enkaaba nga tewali muntu asindisa wadde ekirabo ekya birthday kaabeere Muteesa okula Derek nemanyi ensinzibu bajja kuwa so nga omwaka gugwako anaye nemanyi ati n'ensinzibu boy nene Christmas tewali naye waliwo Araba nsindikira Christmas yange. Araba nsindikira yao kao. Nimanyi akati yao nalina atele okwe tuga. Nitandika okulaba lumesa njiga unje nenga mbo waye. So tuga nga wala. Nga zina atele okunjanga njija. Nila geno kulinde njiji nga zija. Anyway, thank you so much. People who wished me happy birthday. Thank you so much. People about those who wished me Merry festive season, Christmas, and a Happy New Year. Thank you so much. May God bless you forever you are. Namwe mwena mwena batasa wala typing but on the heart. Thank you so much. I traveled there and ramboza nyo. For me, sebuunde, birthday, umanyinga bali yabili mwenye. Inogena mchala. Ya, nchimanyi. Mbani inogena okutuwa living mchala, okuselebrating na baba, antwa baba. Teba ina busobozi. Abotegera. Yeah. So sibera abantu mukama ngenda mu mwabiri munya mu birthday nenda banga. Yeah, I'm making up other hearts happy so that nekatonda a keeping on blessing you. Otherwise, I love you so much. Abantu bari Oman, abantu bari Abdabi, and my voice ngabo yakugambye asidunji nyo. Nalwadde mu kechifuba awo na so badde ko mulwadde. So chifuba kino those that never tell but I'll make sure ntino sibera nga badunga gundi nga John Black I'll try to be audible. Okay abantu abali Oman abantu abali Abu Dhabi abantu abali Qatar abantu abali Jordan abantu abali Kuwait abantu abali Bahrain abantu abali wana mukutaka nga mwakomyeho abavudde mwenda mwenda je mwavudde nga wakati you are here enjoying the pearl of Africa Uganda we love you so much welcome to the to the country, Derek. So festive season ya kutwa, kui season ya by the way, for the, so far. Kukum sa kutu? Like, business ya tambudi. Boye tu. Matuwa chakande? Ya, na ite, vitambula nyo na ira, vitambula. Antu chichi, itabai na sente? Ya, bantu, season ini wa dembi nyo. Okay, na ye season ya dagu zijakuwa nunja bantu wakavamu kubida, teka tuwete kikila kuda wana kutu. Bechidi yecho. So, nzaneba za Katonda, chinali wanone kubo mwolanga, nengamba tino, abantu batwe yungeko, kukulaba ngatuvi mirida engu dembia zili mi Uganda. Njona bade ndia, lulina li ndia unga ba, mfuna akasimu, akamu kuwa ku TV emu, natava. Nengamba akasimu kuwa ku natava, umotegera. Umotegera. Ngawangu za umaru wakula kwa stole ngo gambe ngude mbi Ngo chitagende Nimba lage, nimba gamba mugende kungudo wese Nawa nagezo wakula bangabata nisokula stories Chitagira Nengamba oke, TV babanga sita nisokula ba channels afe Na zone speaking interest tukwa asaga nye ngudo zombi Tewali walu gudo lu ingira mukampala Derek ulunji Tewali walu gudo lu nao baha ngalulunji Okuja kwa ziria ze Kongo Ze Kongo zebazi mbezigende wande Kongo zonu nungi. Na ye ngude mbi, jona bade ngingira mu Kampala nga andika boda boda kange. Nga bakute maram, not even kola zimbo mbali mkuziba. Wabula maram wawo nga kuwaye MCA wandige yao. Yeah. Nga bade mkuteka mu maram, bali mbaku, echimoto kacha KCCA. Chize ne maram wono gwe bachisimba mu toilet wansi. Gwe zili, ubali mkuziba. Era wabade wa musirikala hao, anabatambura kubipichipicha hao. Baba dawa busele kala honga bali babili ha. Ana bena kagamba kakande kakande. Ngamba afana ndo uzola babego. Kale chigamba cha yogedde. Mmanya na bantu bako. Ndo amutabira na chakola. Sere kala yangambi na ina agenda ba. Gunde na gundi alemeddwa. Ngamba boyogedde. Ngamba
Amazima gali ntino nafe tu kiliza kwa zeki? Alemeda. Nembu uzani. Na ngamba Clinton. Na imanya ntino Clinton ya Alemeda chitufu. Bero Clinton. Kato gubadu ya gala ngamba anise. Ngumanyani Alemeda. Ngamba Clinton ya Alemeda na ngamba ya. Bill Clinton chitufu. Ya Alemeda okutuwa obuyambi. Oba George Bush. Oba George Bush. Bush yali mu lutalo lwe Clinton yatajja ko ne wano. Na asanyalaza ne byentambula za fesebo. Na ye yayo none ngudo. Okay. Wacha tugenda kwa Derek. Tujja tugenda kuogera ku nsonga y'omwana. Omwana yali wano nga alajana. Yeah. Ajikira omwana yali alajana. Rashida. Ya Rashida. Yeah. Omwana oyo gwengendo kuogera ko olwalero. Kasoke nkwe story ye na deke bwena yogera ku simu. Omwana story ye bwati bwe yanyinyonyola nga ebintu biva ku tata we agamba mu tata we yamukozesanga omwana bwati bwe yanyinyonyola. Ndi muto. Sani sang. Asista wazi. Sang sang wazi. Nga tukole nintu ya mpaka nga basika gwe ne sister wo ne basita bona bonga abasika Ngatandikira ku mutwe paka wansi.
Ngakwatirambala bulungi bwetali. Mbulambala amagulu. Yasiga bulungi. Yakola kala bulungi yaleta n'etooki. Namulisa wansi omunda nakumulisa wansi. Ngwanga musana. Iyo namukira inda rubuli. Sita ngalinga kati olunga anonya chi wansi wansi mu maguru nga anonya yochi. Nasi jinga sida dagala. Ngasiga idagala. Kati olunga gwe basista bo baliwa lwa basista bo nga baliwa. Sista wundi yali za chalani. Yali akola chalani. Bulobundi bwali bwana mu. Obundi kati yena obundi wayikuru. Bwali. Nkuko obundi. Bamba bulobundi. Akuba sitashida. Yankutuja kusidaga. Yakuba tijida kushige kendagala. Kakati chenja galo kubuta buya baga ama nmwesa levyo ya evyo vyo ya vituwa langawa evyo ya vituwa langawa ya vituwa kuluji ya vituwa langawa ya vituwa langawa ngamba yamba okubisala nabiteeka ku lujjo ne byenyokeza. Yabiteeka nga ku lujjo ne byenyokeza ebyoya byamu. Ateekamu eddagala. Ngateekamu eddagala. Lumala, akula kitonda. Nkera lyaku. Kyasiide. Kwa hivyo ngayebuli chepa mugamba akola bukozi ya ba mugoza. Ngayebuli chepa mugamba akola bukozi sister wu. Sister wane ndiwele. Na mwita na mwita. Na sige danda. Kati nga naye nabola wa siga nga nabola ebebe nini nini nga naye abibakola uwanga abikola guweka. Sige wane ya mkamba. Baba ni bakola songa mboku sale byo nga ngoli ya mugamba mutata lwacho ngamba okusale byo nezo ya mugamba bebo ya mugamba ya ngira mugamba ya mugamba ndi wende bandwadde toli nzijanja ba Mbukuliwa ndo ndonga mbubuzi zanti na luwacha ngambo musala. Nga mbubuzi zanti tata. O gamba ntini baga katipuli wako luwacho tugamba kukali hiyo ya. Ya muda mundi wendiwa ndwaje. Hizi janjava. Anyinyo nyolea hata kati yao. Rashida kati yao nebiko la chie chichecha diri lao Rashida. Ngo nkubera yo kuka. Kaya gela na mushikisha.
kati kati ye tata teyalina mukyala awo teyalina omukyala akugambye nti teyalina mukyala omukyala yali amugyewo waneno mu tawuni nga amusadde mukyalo nga mube nga babeerawo bokka nga katoki takkiriza kubeera nga mwe mubeera mu mweka n'omukyala nga mwe mubeera mu mweka ne taata twaliyo basatu naye ng'omu so omulala bagenda n'oyire kakati kyembuuza kati wano bwe wali owezeza emyaka nga 18 maama bw'agamba ate n'oddayo n'akugamba gaziwa nkusiiga eddagala baasitayo bulungi nali muto olwatuukeeyo baŋŋamba nga bajjajja bange bwe bali nga bajjajja bo bwe bali abandi aŋŋamba oyo omuwala akkiriza amateeka gangendo omuwalaneene nembeera nga ngenda bugani nensaaba nengamba jjajja oyo omusajja mubi naye nga wali mwana mukulu ng'olina emyaka 18 Rashida lwaki wabikkiriza nali wali ki mulwadde asebe yagamba mujanjabeko oba bibalungi neŋŋamba tukkiriza kubanga okukkiriza ŋŋenda kutoolesa shahada oddemu siramuke ng'agamba ng'agenda kutoolesa shahada oddemu siramuke kati nga ye agamba nawe wava mu busiraamu ate nga yeye ebyakola bye bimugja mu busiraamu bajajjange ne bagenda bagenda nga we bati nga ateeka amazzi mu bbaafu kase bagenda bwe bati bajajja abaali bakututte ye n'ateeka amazzi mu bbaafu waliwo weka waliwo osigaddewo weka kati naye jajja waliwo obwanafunasangawo n'ateeka amazzi mu bbaafu waliwo omuwala okusobolakuo teeka amazzi mu bbaafu n'ampita aziteekamu eddagala agamba jjamu engoye neŋŋamba mu mutima gwange nti omusajja zaggwangamu nezo gino zaŋŋamba gino muno gwe mutatuuso gwaŋŋambye ni kola kumugonzera nanzijamu ngoye n'anaaza ng'oli bukunya olwo ng'akunaaliza mu nju oba wabweru waliwo ekiyumba n'anaaza waliwo omuwala naye tiyamugamba agamba jangusi naye n'anaaza eddagala ng'agamba ama nansaaza agamba yinjira munju asiga eddagala olwo nga akusiiga eddagala nga akusiiga ng'oli bukunya awo ntategedde mugire mu kyomulungi nti ng'oli bwereere yakusiiganga eddagala ng'oli bwereere kujjamu ng'oli nga weebase kati oba ng'oyimiridde ng'owebase ku kitanda oba ng'oyimiridde gwali musana nasiga eddagala amba kiira nakwa caayi nakwa caayi yamala okusiga eddagala nakuwa caayi amaze okusiga eddagala yabanfeki akiro ngaba nga beera kinakuta okusiga eddagala byebimu ebyo era n'akugamba gaziwa
Nanga kola bosi. Gazuwa. Gazuwa maguru. Kada kupanti wina. Nga kugamba gazuwa nga toina panti. Yes, nari mupanti. Nari, nga nari mwere. Nenge daga walira banga konga alikusiga banga taina cha kusiga nga akukwata yo bukwasi. Daga nalira banga. Nari mwere. Ramana. Mujanga genda wewa kukoluna kwenye. Kwa hongo. Ngana ya jemu ngwe. Kuwa wana mauli.
Ekintu ekyo nali nsuubira nti no kijja kukwata ku basiraamu ku bakulu b'amasoko b'essomero omukulu oyo gy'asomesa Derek ne ku bantu b'omu kitundu. Unfortunately abantu bonna bankubiranga amasimu bangamba nga Umar oyo bw'atyo bw'ali. Oba ntegeera, oyo musajja tumumanyi naye bw'atyo bw'akola ki? Bw'ali. Nali ndi awo Derek nefuna essimu nga tunatolotoka mu Christmas awo. Before awanga tetune batuka olunaku omukyalo oli wa UBC lo yankubira onoyo mukyalo ono wawera omuntu omulala yankubira essimu Derek nga ngamba neighbor ngamba omusajja yadduse yekwesewa mukyalo oba ntegeera nga ngamba naye yalabye story bwe yalabye story agenze omulaba nga ali ku kyalo naye nagezaako okunyonyola bitonotono ebikwata ku mwami oyo ne famire yabwe nga bwati bwayogera. Wanji? Yeye ni kocha mo. Kali. Kama angwana sato wa baadhi na tuwa kanga riku shuwa sambu sana. Mkuyande nchi sebo. Kama angari mchele jito yote kuwade sapo. Ona mchele katungu wa la manza na wao na wamu udeko. Mkuyandi mkuyande nchi ya. Ndindi gamba. Ndio mchele ja awa. Kukuhulira nganga mwajibako sa mwala we hee wana kata mwuru ya wafo na chigala agarabu sade sabu kawonte mwuru kata kaboru yese mw hee kuma mchala wa yatu gana tawa mwuru na kwa hatu uhulira kuma ili yari yate kutuna mwuru ndio gusoka hee kala wabanga uzi ya mwuna wakubira simu naba gamu mugamba dalia na chigala agara jari ani oyo musajia ali chigala agara na musajja jiru waita katungu wala manzani achiga lagala akola yochi aa tena yiva musara elena liya na makage weee na makage nalikote galimu mchala abada vele yegange yoku sumere yasuma kizoro walabu kakati mluwachi temumu gamba luwachi yako sumwana we luwachi mmuleka kuchala wakika mmanyi yako sumwana we aa tibi ulide walele tibi ulide nukamba siya wakanda kumuna nana polisi wa mnana ngaba kwa tamayena mganda wa mlala
bwo gufuse gufuse nganga wa kintunga cha cha family cha kutabulinako eh ubaina na muganda yakose omwana naye yakora omwana we ariye muganda bamuita sadi yena wakuchara kuna kwenyine muyenda mutawala wa kalifani tata bamuita kalifani pembe alizaba abo nabona abo kana ngamba ya ngamba ngenda kubulira ko bana bamateka ni bana babifana ni bwana tubagulire ko kwa rugenda kusirika busizi kuba jiwa kija kuba kwa abo chide kufwe irati ajja kukwa ajja kukozesa n'abaana bamwe era nduga baba bamutu akukolisa muganga vuna mutware kati yeyo mukyala akola yo kisawa zino ereze muli mukwa akola yo ekweka kwekwesi aye nga kana ze nina bawenze muteze mumanyi wali kuba ze nina bawenze twawukana naye buti ebirowa kwegambo lina ibawe ereze nina ibawenze kale fe tugenda kujeyo kanze kanteke namba yo ngenda kujeyo nga ngenda kukubira nga zijeyo kale sabo chengambi kati ya kamba kubereko kubwa mchala yumuna angwa kwa tisa zenye ya kuna gamba alikulira umwana alibu vi vitu vya kwa tipirimu makuru ngamba direka yewe jimu mkanga yifuza afuwa mwana kwe tuwa yu kuna chifusa wa chidevo kale kwe anzi za sif kale zelina iba we kale okay ngamu tawa Derek nga tuge na mu festive season jukira anti omwana ono okujja okumuleeta gye bamuleeta kwegamba bambi baali tebamanyi obategeera ate ne maama naye agamba nti oli omu eyabawa ennamba yange naye giba waleeti obategeera nali ndi awo nensangako message abangamba Umar omwana ayagala kwogera naawe obategedde simanyi mwana ebigambo byali ayagala okungamba kyekisinga okunnuma kosi nakuba esimu nekuba esimu ngesimu ekola ki nga teriiko o network oba network oba biki simanyi nenga bomanyi nti bali mu kyalo nakuba esimu nga teriiko naddamu okusanga ku message nga nkubira omwami nga ngamba bagenda kuziika omwana yafudde Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikum salaam warahmatullahi wabarakatuh. Naam. Jevale sebo. Kale se jevale ko. Kale sebo. Banange nga kitalo. Ndulira mu bwato wageze. Nina nge mbadde mu lwade tora ekifuwa kibadde kinnuma ensonga lwaki njogera wetedde bwonga. Bambi nkola bye n'obukuluma sebo. Katinatiredo. Omwana muzisereere. Obadde ankubeerako ku simu ya mbani nga teyitamu. Oba oli naye. Ndinayeera. Waliwo bye mbadde njagala ankolereko. Nga njagala kwogerako naye. Mukyali gye muziise omwana wa muziisewa. Kakati. Tugenze eno. Mpe ne mwetugalaagala. Wa? Sigala gala. Mugambe mumpeko bobo likutumwa asoken kale botuka unkumbipi yako bo mutuka kumbipi yako kale sebo okay ngabwa ulide aunga ndi mukogera ne jaji no mwami ngabangamba bagenze kuzikira ne musaba muchala ne musaba mama wo mwana polo naku nga chiro obo ntegera ya madenga abiri mmeka abiri mutano yari abiri mutano amuzika abiri mukaga abiri mukaga yeah okay nga mama zari sikiro bazigenda kuwera saa biri kitundu satu obo ntegera esimu bweddako bwenjogera ne mama nga bali abantu bali mu miranga nga omwana afudde bwati hello Hello. Wanji mama.
Hello. Hello. Kakati mama wali gundi network asinunje. Naye ndi kuulira nze. Anti wali kati kisobola kwogera kye tugenda okukola. Naye kye njagala. Mbadde njagala. Nga kitalo mama. Mama kitalo tata kitalo. Omwana yafudde ng'ali mu kulaga amasana kuwasanye akubagerere ayita maama ayita taaaa kulaga wansina akatandika omujanjala nange mbadde mulwadde era neegaana taata Wacha wa muzisa chiro mama, sawe mune kukumu? Anti ya yeno onese, alaje mono onese, umuto kekukuni jeko mkuhu, nekukuhu kwa nini mwende sawa zige, nekukuhu katika katuali kumuna alaza wa gara muzisa. Nekate mono onese ati ati mama? Panje? Nekate mono onese ati? Alaje mono onese mbaka, kinechikere nga chavunda. Olubuto nga luzimbye na muno mukamwa nga mutandise okuvaamu ebyovu ne mu nnyindo. Nga muvaamu ebyovu? Ako kabonero akalaga omuntu nti asiddwa buttibwa. Yesebo. Kati nkole ekintu sentya kakati. Waliwo okalaga okuziika. Tumulese we. Wangi? Tumulese waabwe. Weebali oba ewaabwe? Tumulese waabwe. Ate taata we, waali? Taliiwo. Bangamba taata we yadduka, waliwo bankubira essimu ne bangamba taata we kimanyi okweka gye bamuzaala wawa. Ena kennyini gye tumulese naye nga taliiwo. Gye tazze kuziika? Taliiyo. Naye maama olina okukisana kya taata we. Ginacho naye kiri waka. Wanti ajja bisirika ng'otuuse waka, njagala oyo omwana awoolere ku muntu eyamukola era omwana agenda kuwoolera. Taata. Ekyo nkikubuulira maama. Sirina buzibu kubanga era nange nsindikidde emesegi era nonzira mu bulungi nga njagala obiringise nga nina kusindikira mesegi ekitegeere. Era onsindikidde emesegi n'enjiraba. Omwana obadde bwali bwamwisuukako dda. Bwali bwasuuka nti obawo tusindikira kinnanga. Obawo tusindikira kinnanga. Obawo okunoonya. Omwana naye sikwegendera taata olwawo. Ani alwayitawo namba yange? Omwana wange aleeta ebikundi zimbabwe. Mugambe naye olowooza naye bo baali bakimanyi nti omwana mulwadde okutuukako ekyo. Yalwawo okutegeera yalwawo okutegeera kumanyi okwerera kunyumiza nga tekumanyi nga mwe mulowooza mu bulwadde bwa bulijjo ee omwana baali bamuloga ennaku bbiri nga atandise omujjanjaba naawe kinnumye nnyo bannaaye kinnumye eddala sorry nange ndiwa nnendera genemusi mingi kati ndiwa nsomekino nsaaka Kakati oyo mwami waali awo? Aliwo yenna. Mwami mukulu. Waali. Mumpeeko. Derek kyamukisa mubi. Mm. Ekifaananyi ky'oliko kye tutemu kuteeka ekyo ky'omwami kikadde. Not least abantu basobola okukola ki? Olumutegeera. Omwami saazino we twogerera yeekwese. Mbwa ntya. Obategeera? Mbwa ntya mbuze ngenda kunoonya mukole ki? Mukwate. Naye nze sinza agenda okunoonya omwana we. Omuzimu gw'omwana we gwe ogenda okukola ki? Okumwenoonyeza. Omwana Derek okulaga n'omwami oyo muzibu nnyo. Omwana we n'afa n'atamuziika nako ng'atidde. Obategeera? Omwana wo n'afa. Ne bagenda okumuziika n'otamuziika nako ng'ate gwe wamukozesa ebintu ng'ebyo. Kati oyo mwana waakubiri nga buli mwana kasita ayegatta naye n'amukozesa ebikolwa ebyo mwana n'avaayo n'ayogera ng'oyo afa.
era mbagamba nti eyasiga eyakkiriza n'atayogera muwala we omukulu gw'akozesanga mukazi we ne waba avudde mu bufumbo yeyo yasirika yeyo yaliwo. Mama bwe baba mukuziika Derek okitegeera? Kitegeera bulungi. Baba bwe babadde bavudde Magombe nayogeddeko naye. Anjagala kumanya omwana ono kiki kye yali ayagala okuŋŋamba. Kozi kyannumya nnyo. Simanyi mwana ono kye yali ayagala kuŋŋamba. Era ne maama kyamulumye nnyo because maama agamba omwana yamuyita maama. Maama. Oba otegeera? Naye nga ye maama alowooza ng'omwana bwe yali nga baamuyimizaamu ekitambo nga yeerya. Oba nga bw'omukwatako naye ayagala kukuluma. Ontegeera kubanga maama alowooza bwati omwana gwamutawanya because omwana maama agamba omwana yalaja maama ate njogereko ne omwana but it was too late. Kyannumye nnyo. Maama bwati bwannyonnyola ebyaliwo ng'omwana ono tannafa. This is what she told me. Hello. Wange ssebo. Kale ssebo. Nkuliteeyo mu kuziika. Naye taata twavuddeyo naye tebyabadde byangu. Kyabaddeyo mmami. Mu kuziika twatuuseewo. Nga ab'ewaka bokka be baliwo jjajjaawe azaala taata we ne bajjajjaawe abalala abakyala bataata b'abato tebatiisizza bubi naye nga w'omanyi ebigambo eby'abantu bibeerako babiwulizanga ku mabbali nga bagamba ye yasindika ebifaananyi yayagala okusaba embuno yagira yawaayo omwana we era omusajja mbw aliddukolako bamuyita simanyi w'omalu. Oyo musajja yayitamu mulo twagala kulaba ye ate ye nga ye twagala kulaba kyagenda okukola tegeera bwebityo ebyabaddeyo naye nga nze siri biwuliriza nnyo lwakuba nabadde empunze. Taata w'omwana tebamanyi na gy'ali bagamba alabika kiro olumu talabika naye namba y'essimu yagijjako alina yeekweka alina essimu emu yokka gyakubirirako taata we yekka naye yabadde agambye nti temuziikaawo omwana oyo lwakuba omwana si wange. Taata we n'amubuuza nti ogamba omwana si wuwo waani oyo mukyala mu kujja wano eno yajjanga mwana muto era bwe yatuuka ensonga ze nga yankamalawo olunaku olumu kati ogamba omwana si wuwo waani nagamba omwana wa braza wanu wa braza wange nti braza woki bamuyita Ayubu bo ne bagamba nti waleeta waneeno omutwe gwe omunene nti ayagala kugamba nti omwana taziikibwa waneeno tugenda kukola ki kati kirabika ng'agamba mbu omwana wa Ayubu si wuweera ng'agamba taata we nti jawo oyo gamba oyo Ayubu ajewo omwana age namuziika ewuwe Ayubu yali mulamu yali mulamu wange ye wali omwagaddeko wallahi sikya bwe ntya Katonda mukama ye mubezi wange wallahi gundi Ayubu teyangambako kigambo nti nkwagala wabulaoyo omwana ne mpulira nga njagala kyapati kulyako oli kumpulira nga mulamu wange oyo akuba kyapati n'agamba agenda kuweereza bbaawo ng'agenda ku ssomero anaaba akomyewo ng'awasomesa ye bayitayo nawantunda kati bwe yali akomawo n'amuweereza kyapati oyo musajja ejjo kyapati yazirira mu kkubo mulamu n'abaolweggulu nga tuliwo fena tetudde n'aŋŋamba nti baawo akutuukiza n'amugamba naye naawe Ayubu atoyogedde tembadde nziridde kati olwajja ku makya nga ye agenze ku ssomero ne ŋŋamba kangendeyo ŋŋenda ekisime n'eŋŋendayo yagendanga ku ssomero nze emuvaako emabega olwatuukayo mulamu wange n'affa kyapati n'enkomawo naye akomawo n'emugamba
nampaki nampaki chapati nisalo watandi kila umbozemi njagalaki njagala Ayubu na ye nga za Ayubu tiyanga nakuchiga munti nkwa gala kubanza na venda yo fundula yonga Ayubu mwana mtu nga sobala mkwana ata nse tata wangi ya bendi malaya na ye nse umuzo guku kwa nila munti mbo siguri na kubanzi na vienti ya nganzo munti yonga abuya gema uri kwa wadeyo mbuno nzo mbireki basiro mwano yuwa mtu walo wa Ayubu data we na gama antikakezo kujia waneno nga gama antikakezo kawo mwano yu tukena mmukuga neba braza nebo nane wakamba tukena mmukuga katie nza manti bali kumuzika na ya gina mmuziku la amukolechi ayagala mbwa ya gina mmuziku na uo ee amukolechi ayagala nga iye agena mmuko la chika tukie cha ayagala nze simanye nange yamanyiri agena mmuko jiso bagena muziku la mutemeko omutu wa mutu wale bagena muziku la muteke mu mitize ziroge nze bagena muziku la kuleki yamanyi nze nange simanyi kakati boba gamba chiku kucho Ayubu ye yabaddewo Ayubu yabaddewo because nze walo musaje yankubira na gamba neibabwe mukyalo mpulira mpulira sebo na henga ngamba nti nabo bayina omuze musimanyi noyo Ayubu bamungambako mbo bayina omuze okukozesa abaana baabwe omusajja oyo neibaabwe mwenyini nyini nga ngamba simanyi batabani baani simanyi baani batabani ba kalisani ogwo omuze tagulina nze mmanyi nti omwo mu kika ekyo kubanza nalimu mu kika ekyo mulimu oyo muvuka yesa yali n'ogwo omuze tegeera naye abasigaddewo mbadde sibawulirangako siwayiriza muntu naye oyo yeko ogwo omuze yagulina kati abantu tebagambyeko lwaki taziise mwana we abantu ngeri balina okwogera naye lwakubanza ebimu baayogedde nga mpunza abantu baayogedde kati lwaki taze okumanya nga ye yakikola lwaki taze waneno kuziira omuntu w'obeera nga tewakola kintu ovaayo ne bakulaba naye lwaki taze lwaki yeekweka lwaki talabisa mu bantu tubadde twagala jje waneeno tumukaka sente nze ezizookola si mirungi okitegeera abantu ba ne bagamba yadde nga yeekwatirya oli omusajja nti yamuteekayo oba ali munoonyerezaako naye nga omusajja kyaliko ali ku kituufu mbu yeekwata nze olwokuba munoonyerezaako ensonga lwaki yeekwese buno bamuteekako sente nyingi lwakuba bamunoonyenkereza bamunoonya bunamuteekako sente nyingi muno bamuteekako sente wempulira bamuteekako sente naye nze simanyi sente oba bamuteekako mmeka bamuteekako sente bamunoonya sina sente zinamuteekako wabula kyalina okumanya buli kyeyakola agenda kisasulira omufu yagenda omweggirayo gye yeekwese sinza agenda omuggyayo omwana we mwennyini nyini ompulira nkuwulira taata yagenda omwe kukunulayo gye yeekwese era ajja kwereeta mwennyini nyini ng'omufu mwennyini nyini amukukunuddeyo gye yeekwese yeekwekera bwereere kati yeekwese oba kirabika n'omuzimu gw'omwana wange yagukutte oba yakoze atya sirina kyemanyi ndyawo obwente kubanga omwana mukufa yalaja n'agamba maama taata nzise naye nza sirina musango gyali yeye yankolako ebikyamu nze mukwogera nali njogera nga njagala kubona maama kubirako owumala osimu anyambe naye ebiseera ebyo olumu nakubako essimu ekiro nenda bange embeera ze wali zaali nungi ne ngamba ate nali njagala kunyonyola ng'omwana ali mukulaajana nga njagala kugamba nti mukulu wulira omwana engeri gy'alaajana nendivaamu naye nagenze okiwulira nti oli wabadde mulwadde so ne ngamba nsobi ensonyiwa tegeera naye omwana abadde ali mukulaajana maama singa waliwo engeri yonna mukama nantaasa nentereera saali na musango seetaba simulinaako musango naye mukama yamanyi temanga mulinako omusango mukama yamanyi naye nebanga simulinaako musango mukama amunoonyereza mukisulo kyasala kati ati nze mukulu wuumalo gye yeesoomera ne munkoze eki najjanjabya omwana wange omwana ne bituuka awannemerera n'afa twamukozeeko obulabe bwonna empalana aziziza ku nze zizaako empalana na mukozi ki kati obulamu bwange busikiri obulamu bwange busikiri
Obulamu wange buzikirire ndeke banene abaana abato benyina. Wakuboyo wakubana namutuusizaako obulabe nga wena muwanise mu bantu namutaddeyo ne bamuteeka ku WhatsApp wawawa nga bamunoonyereza. Lwaki yabikola? Omwana oyo singa mwangamba singa temwangamba leeta omwana oyo yali agenda kuwona. Ono sisa wange yansindikire nenamba. Papa nakakuwatasa. Obulamu buweddeyo. Ono sisa wange yansindikire yenamba. Nasindikira nakana ka video kuwatasako oyo mukyala yali agenze ewala bodi. Watasizaka nakazi. Yagenda okunsindikira nga tuli tuleeti. Nalaba omwana mugongo kituufu ng'agonze. Naye nangamba. Ati ayinza okuyamba osegera. Namugamba nakati mugambe bugambe naye nga zisuuli sigirina. Omwana yali aweddeyo obulamu nga bugenze. Kati. Era ne bwe owulira omukka asika musike. Nga asika naye ng'abantu balaja naawe bagamba bannaayo tetumanyi kati bikibiki. Naye nga simanyi nze bade njagala. Nga omwana wange bwali mu kulaja nafudde n'okulaja na bannaayo mukulu mumalo. Maama. Ekyo kyo nkikusuubiza. Ompulira? Nkuwulira taata. Omwana oyo bwe yafa ng'alaajana, buli amuyinamu omukono mu kufa kwe ajja kufa naye ng'alaajana bw'atyo. Ompulira? Abantu bali eno beesunze buli alaba ku kavidiyo kagamba kale mukama akikole ne kibeerawo tetumanyi oyo musajja. Oba tuli musabira saala ki? Tetumanyi. Balinde bulinzi balabe. Kyokka tewali kirala. Kati abantu kwe bagambye kochi. Kulumbe. Kati kulumbe bonga bwe nkunyumiza tewaliwo kirala kye bagambye naye nga bagamba kati w'omwana wabanga teyakikola ng'agamba omwana amuwayiriza lwaki yabulawo lwaki teyazze. Kati yajja abadde agamba kochi jajja omwana. Jajja omwana omusajja. Jajja omwana omusajja teyabadde na buzibu kikulimba kuba ye yatodde ne ssente ezimu ezakakidde omwana. Okumutwala lwa nsonga nti oba tomanyi mutima gwa muntu sikyegulowooza naye ng'embeera ze baatulazeemu nkooko wano eno tezaalaze embeera mbi ng'owuliranga embeera zirikwate ku mutabanyi waabe nga y'omukyamu. Ngamba ye teyayogeddeko n'agamba bannange ti omwana wano mukuzinga ne bagamba omwana kituufu baamukwata oba taata yamukozesanga. Taata w'omwana yayogedde ekigambo kimu n'agamba bannaayo abataka munsabire. Munsaasire era mbasaba munsaasire era mbasaba munsabire lwa nsonga nti kubanga ekyatuuka mu maka gange sikimanyi. Omusajja n'atandika okukaaba n'assaawo essimu manya n'atuula ng'ali mu kukaaba nga talina budde bwogera ndowooza ng'ennaku emukutte nga talina bindi byakwogera nga tewoomanyi omuntu. Wabeera nga mukulu aba tanoonyengereza nnyo ku ebyo ebintu kuba omuntu waba adongosa kati oli mutabanye waabwe yadongosa. Ekitegeera. Kati taata w'omwana yasigazza abaana bameka? Taata w'omwana ono waliwo omuwala omukulu mwennyininnyini ali Busia oba waliwo abaana nga bana oba basatu? Bwe batyo ndowooza bali basatu. Obuwala buli bubiri n'akayenzi kamu tubeemanyiko. Tubeemanyiko naye ono omuwala ye omukulu mwennyini eyakkiriza embeera ze eyakkiriza okubeera mukyala we eyakkiriza buli kimu teyamwasaasana talina kye yayogera ne waba avuddeyo mu bufumbo n'akomawo alina okwebaka naye n'amwoleza engoye n'amwoleza n'ekkule n'amwoleza buli kimu ye teyamutuusaako buzibu bwonna era ye mwana. Naye buli mwana eyagaana ebikolwa bye. Amazima. Omukulu ye yakkiriza kati yafuukira dda mukazi we. Yafuuka mukyala we yakkiriza buli kimu. Era omwana wange ono afudde akugamba nti waaba atuuse ng'avudde gy'avudde ava ku buliri n'amuviirako ne yeebakako kati alowooza bali beebase n'ava wane eno we yeebase n'agenda ku buliri bwa muwala we ne beebaka. Kati ye yakkiriza buli kimu ekikyo kati oyo ye mwana. Era yali mupiira ku mutima buli kyayogera oyo ye omwana buli kyayogera oyo ye mwana naye bano abaagaana ebikolwa bye buli agaana ng'amunjiza ttaka. Kati abo babiri sofa yakabayingiza ttaka lwa nsonga tebaagala kwebaka naye. Bamala ne basansaanya ebigambo byabwe ate ebigambo naye lwakuba oli yasooka okufa teyabyogera nnyo naye ate ono owange ye
ya wamu ya sonyi nagamba mama zenye na kubia sansa na kubanda nchila kitanga nkoye nkoye za kakati ono oyo mwana yei omukuli ya zena azika akati kuwa madoyo nti ya gamba mnengu awajiri za tata we Tuyaba teye teyaze, teyaze, ya gambo no mwana wange ndo awa hili za tata wewe kasa wala biko la. Ono mwana ya falu wa kumeka? Mwana ya kwa hili ngari ya mutano, ya pasa wazari, emu, yore guro. Yali mubuliringa yebase. Gari mwuliri nga yeba se, elisana guona ya siba ya sana sana mama jangu, botu leo na kugamba nga situla hako, nomu situla na kugamba ne danzisa, mpe choku nywa uomu wanga gamba, mpa mwenyini menyisi, mama sikuwa gala agenda, na yita jejawe, jeja jangu jejawe na janamu gamba andika, bumu ikatinga mendikula, mama uvurumi, mama liru sigenda kusula uo, mama bali mkunzika, mama batu doku kusuga change, mama bantu de kubigere mama ebigere bizo tuwa bichi kati kusawa 12 ngali mukinabiro ngana banga yita mulumu mama nasirika ngaze roza bwali nga wabadde bulijjo nayita mama nasirika benza ona nenda banga kati nga ebyo kunywa nga nyako soda yotango butonda tayagala tayagala simu nengenda wa nengenda mchawoni nengana nga nemusubira yo ku soda mama wali yao batu doa weru nga balo uoza yeba seko nga waya sasa na nyonga balane yeba kako katolage na msenta mkama ndoza nalike chinda ziri doba mnipe mkama matambula daireke timo kufeli nti netu kila dala paka uwa tubuliri uo mwana ne nkuba tochi alendo kuba tochi nga anda balinge yevu nisi nga yevu nisi omuke kwa atiabutuli se na mtu nulida kwa kwenye kulubuto nga kawela ni namba yu ato na abadisa abate nga wasilika patete yu lakabu hati na mtu nulida mbulago enda bakumaso nembi kula katimba keyarimu ni mtu kwata kulubuto kwenye ono nukwata kulubuto nga terusa ni mtu kwata mbulago kwenye nga mbulago tebusa mkulu umarunavu monga mpunze ni mfuru manga andi kuduke nisinde kwenye nengena nenga mbaba mama anti muingile kwa mnyumba Nema na neziru kwa misime ni ngamba paka wane vano ndere yungambuli la mpunze. Iro mwana mkupa ya teba kwa webi. Kuba kweba webi na gendo kubeno nga ya suje. Nga kongo kati. Ya lita ya gala mumurabe nga afa. Ndooza. Oba ndooza ya lia. Ndooza ya lava ngoba ngenda kukosevwa. Oba chichi. Ya lita ya gala bambi. Ya lita ya gala mumurabe mungurumi. Yaba webi. Kugenda mungu nyumba nga ya uozeja. Nga nivikele kina kani soko ngoba na nizuru kwenye mtu na kama adaye mbuta kwa mnyumba lage ndo tu ukamu nga ya suje nga kuje mama ndoza nangera na bade mkwe jisa nenga ama singa yo yeti dati mama singa na agenda yo vo yao ndoza yandi kilinde mumikono oba ya ya gala kunga mba yo chigambe kuchemba yo na ye tata wange nga ntu sesele chumutia ngo mutia kwa chimama ake nga mutia kubanga bogenda yo mamu kwa tako boti nga kwa chemi kona ya gala kuluma ya gala kuluma nga kato duka ono nga linga indida mwe chitambo aha nga mamu kwa tako ya gala kuluma ache kwa ya gala kuluma kwa tinga kugano kuluma nga mbiye vira waneno sembra yo ya kakuni giriza nga mbiye sembra yo mvira kakala kula bako mvira nga mbiye mvira yo mvira yo mpite uo mtevali kunde kavira yo mpite uo sembra yo eri pagi wiki kita ato watu kwa wana munga na katika ndole kwa guru kutemu iwa kwa mkanu angaza ajiro muko nubwa kukwata ayagala kuteka muka mga maybe nso vera kwa gamba nga alingi bandi vamu alinge nga chitambo chilinge kwa chilinge kumutue yaha we yali katete kinti siyamu vera siyamu malake na kunga bibi nga wechike wechiri nga teye baka mama antusa mama anza kuna voti mama anza voti mama chula ama guru mama kola voti kutosobola jeje jangu jeje kola voti nawe jeje kutosobola jeje umisa jeje jangu buatio umana wange nafira mumbere ezo katilina chakola katiyo jeje wawaka ya gamba uwe
Mama. Mama talina cha mama talina cha gambo kujia kama ziga ate ya gambi achanya cha gambo mkazi watu kujia kama ziga kufiru muzuku wa mkuru ama ziga boka kimanyi mkuru kimanyi mkuru umaru umano van tuliguma tutia kimanyi mkama ya manyo umana kufagwa kusatu ngamuradji umwezi ugo kusatu wa mwako ugo kusatu umwezi ugo kusatu unumua kago nini vile zugu wako bichebi amuleta kwenye viundu wevike saa kubuza luli viundu wevike viundu wevike owa gamba uyari azimbi nga muzimbi yena mga wamanya abantu omuntu owa zomula debuli muntu ajane ndo oza ile banga mba nchyo yomana chitalo mbuchitalo kitalo wangu katata we ya muwe mkirova ya mugema mbono kupa yeka kame tata we mbono kitalo kitalo wache zimbia ndoza kati nevama neva tata we chifuna ye mbono kama wanu ngakali nga mawanu aha kati orama liruza nevama mba na yomu sao amuwe dagala anareche kitala agena tebe nga nefu na uo msajia nebangambo ya abimanyiko zambi weno wafe yenjini eno kusoga kariro nabamu itani haa mwela videri nyariye kati uo msajia oyo ulamaliza nangamba sikenda kujia kwa sente nyingi njagala yo ndusu lukumi kitoke nkole kuhoyo mwana andaze wanawa wakutere rapido ndioke nkumuli kwa sene njagala ati na ye omwana oyo wabanga tata we yasooka omunaabirirako ekyo kitalo nga yakinaaba n'akimuddiza tagenda kutereera era esayini tugenda ziraba naye wabanga teyasooka kinaaba agenda kutereera kyamukisa mubi omusajja najja n'akima omwana tagenda naye n'anaaza omwana oyo oba anaaza omwana ne tukomawo omwana yali ateredeteredemu oko tajjanga nga wawulira omuntu nga wawulira ekigere nga kisanyaladde kati olwo ekigere ekyo kyasanyalala nangalalaba ekigere kinyuma ondo kikuluma ate kikulumira wanga gamba kiva waneeno mu kizibi waneeno paka mukisambi eno ng'empambaavu weekwata awo munnaye ne ngamba nti oba oli awo kubanga aleka amabwa obubwavu bwa butontono we buti ngamba oba oli awo obubwa obwo nayena nefunayo omusawo najja n'amukubako pitiiso olamu kuba PTF munaye na bwake ndo okera kumacha nge kibere kyona kisitu senga omuntu yayidde omuliro munaye nengena yo omusajja ne mugamba munaye ati zangu olabe ku mulwadde we yatuuka n'angamba kimuntu oyo omulwadde sigenda mmusobola baamusooka taata we yamunaabirako eddagala kati ne wamunaakola mutya tagenda kutereera eryo eddagala lye limuleetedde bwe lityo agenda kwatikayatika yenna mukulu umaru walaba kesi wanga kibadde kimu ngeke kiwalaba naye omugulu gwonna gubadde guyidde nga gwonna nga gwasisoguka we gutimabwa na kiri ekirala nakyo naye naakabina konna emikono zino zonna nga ziddugadde zasikasika ebibubuto yonna ne mukamwa wa nga talina walamu yadde n'akatini tegeeza ffe bino byenalabako kungulu byali just biwero ebyo byali biwero awo yali tanaba naye muzina ennaku zino gena sindikirake message ne nkukubirirako essimu ate awo nga kabiri yasituka nga yenna yayatika yenna yenna nga buli wamu wavaala ebibuubuuto buli wamu omubiri gwonna yagezi ne bangamba bambi wamunaagirako ekitala ate tagenda kutereera era kyamukisa mubi bigaanye maama tewejjusa okozeeko ky'osobola olaba obulumi obwo olwanye n'omwana afiiridde mu bulumi obw'amaanyi ntobyeko byentoba ntobye okuddamu nti ntobye omukazi obukazi bwenyi kozeseza sente nezikuggwako nensigala okubeera nga masikini naye nga taata w'omwana mwennyini eyamuzaala eyeebaka kunze nzenze nenfuna olubuto yeyatuusa kwezendeera omwana Uganda yaffe tetumanyi gyeraga ati mukama yamanyi
Nasiswe. Odo nga neno mana wea siri dewa dava mwejo, ya badawa kula bisi. Mana wea fuje, kati ya fuje nga murungi, na iwa kido kera kumachanga, vame uvu mukama muno, nemo nyindo nga vivamu. Nga vino vya badanya vyo nasoda nga vivamu, nga vituluku kila munindo ya mukama. Ngora bomuntu ngora biro omuntu aha obange yetuze ngalimu kwetuze ewopo nebijja naye buya naye buya naye nyaga nokwenyaga aha nga buya bade segeji naye mukufa kwe yabadenga kunganga matimana ndine ekintu ekigane ekintu ga nga owulira kamba mama nga kimukote kimutuga. Kwa gamba mama nga uli la chimutuga eranga ya denga kunyaso daba denga walinga yogeranga kugaba mama ndaga lecho kunya na ye chintu chiri waneno mbulago chintuga kwe mba andia kuchaga la mire kwe mba nchuka angachingu wata mbulago chintuga kwe mba nchuka we chintuga ateche chintu na chikaranga chamale meso kulio kumale na kusatu atatato na uro kuna rioka pene chumale meso yedio kunya nga ulitanya chiko mao nga wawa amira kundula maso wati gona neka kudumuka wega tinario kamira na uli rangaliki nigira wala mama laku gama chendo chintu chiri mkuntu ga chito chari cha mala mala odovula mbwe kale zendera zo mwana wange chari cha mala odovula mga chatu ala tu ala odovula mbwe embera zaba ite mwana wange zera yuta babiri basiba yagenzi bwatu embera zi kati ye muganda ono yani muganda wa ba oyo mulamo ye yagambye okoje taina che ate yani ah yayo kidu okujako bamutya okujako yanku bidesi munanga ba yero nanga ba imola mwatu se bulungi omugaba munna yetu atu se bulungi nanga ba sabade waneno nga twagala kola bitalo koyo omusajja ramanzani ongerwaki ati nti yabadde agambye mbu omwana tebamuziika waneno muno bamulete wange ne mbuza taata nti ate bamulete wange oyo omukyala yali wange bamulyaluka bamulete wange ati naye twamulinze nga talabika ne mubuuza nti ekitegeeza yazzeeyo oba teyazzeeyo n'aŋŋamba tetwamulazeeko ne mubuuza onze semunaba na kumuulizaako muuliza gyali ati yade yali tetunaba kumuulizaako ajja nengamba afunye ekifaananyi manya nafunye ekifaananyi kyo maana nga ngamba mbu ayagala agendayo okumuziikula nagamba okujja eno nti ye nagamba waba wakujja mpozi ya janga tufuddeyo kulunda naye kati tasobola kujala nsonga nti akimanyi bulungi nti nzomukosa kakati mwana mwamuziisa nti mu lujja lwa jjajjawe twamutadde eno ku bigere anti jjajjawe omusajja yazaala abaana be nga buli mwana gwazaala agula ekibanja n'ateekamu abalenzi babiri kati woteekamu abalenzi ababiri nga gwe bakuwa limbo yo kati bo baafuna limbo yaabwe naye muganda we era kati twamuziisa eyo kati yawataata we ebyandibadde ebyabataata be bombi aha yo twamuziise tubamuziise mwana mwamuziise kiro nnyo bannaye saawa zaabadde ssatu taata wange ebifaananyi twayagadde ebifaananyi naye twalemereddwa lwa nsonga nga muli eri bwe baamutadde nga temuli layisi ojja kumpeera ebyo bye mwakubye naye olowooza birabika tebirabika yadde togenda nabira tebirabika tolina kyogenda kulabako yadde n'ekimu nange nagezezaako kiro ekyokubiraba nga we nakugambye saabirabye esimu teyabadde na fulashi nasimu teyabaddeko layiti yeene emabega teyabaddeko kati yagezezaako ndowooza nga ayagala akubire ne kamera y'omu maaso naye nga ye mwennyini yalabika ono mwennyini simu yalabikiramu era waneno obakulaba ng'olaba kiro bw'oti olaba ye mwennyini simu tolaba wali eri bye twayagadde byennyini bituufu ate nga ye simu gye twabadde naye
Kalo jako, antu wangambia inai fananyi biya, biya tatawe. Inine chifanya nchia tatawe, na hewa kubatu wali babiri. Kujachi. Zonaye. Katimbade njaga lansale kuchinene change, wakubichi atatawe yekaje babawo ereza. Nzenebo chimpereza njachi salako. Ogena salake change. Chicho nga chidi yako. Nkare ne yanzwe raka ngene ngamo na chikube na ye change to chiteka kwa mpege ili de. Nza chaga chiteka ujaga lako, ndi walo vya jaga lo chiko zesa. Nkare kangene ngamo na chikubi. Na ye tofare mkwano. Basito angu miambera mungu mungu. Mwanda wa agenda kwero ndole na ani ya muvira kukufa. Era nsaba njagala nangu mpeyo vugumu wa nsonga ntikati yero mbade ntide mnyumba kumude mkongenzo ukulaba nga ntita mama nga wabada ntita nganga mwaje omuviri negungu wa mama ninengamba wana ya tevi jimusi mwana ati ayuzo ukubanga ya sigadene mnyumba kwa mkumukuru nyeta kwa genze nengoko Neto mugamba mnai. Neto mugamba mnai. Jangu tukuzi ye waka. Neto muzayo. Na ye wakubo liye ye takube la. Ye yita mulogo nyongu. Ye mulogo. Te wali ya mustobo la. Ramazani. Mulogo nyo. Te wali ya mustobo la. Kumba ye mulogo nyo. Kato mulogo nyo luachi ye kwese. Nange sivite gira. Luacha vude. Luacha antidi. Kulitagira. Lwati ye lwati omulogo nya ati lwachi ante ne yekweka. Nange sikitagira lwachi yekwese. Ajja kweko omulogo. Nze era omuntu yena mugambi. Nze sato aga kweko no nyara manzani. Aga omwana we mwenyini nyini bulije yekwese. Yeje bulije yo amugambe tata vayo. Nina basuka banga abali eyeyo abakula abako buli muntu angamba tugenda kwogera ne wuma lwa kikoli tugenda kwogera ne wuma lwa kikoli tugenda kwogera na ye kwogera mukoze santi ayaga lokoze samuwalawe ngala buli wabera wonna guberega gumukoze so bali mu bantu oba akola ki gumukoze se ne bwali tambula akola ato muzimu gujja mukoze santi ayaga lo amwana abere mukazi we Mwana jia kubele la dhala mkazuwe. Kari, zote senjagala. Senjagali la dhala. Mwana jia kubele la dhala mkazuwe. Oba, tambula machidi ngaribu kunya. Neba mula bako njagala mula beku watisapu wenti. Ino ukula wangono. Plaza wangane telesi mwati olawa. Ano siye bao nti yenti ya yagala mwana mkoze sisecho. Senjagala. Mwana mkoze selwanso. Mwana ya fili demu bulu mbandaye. Buli bwenyini, buli obwamaanyi, buli. Omwana n'atuula n'akugamba ati maama, ngenda kupanga kizadde ku mwana. Maama, nakola ki bannaye. Maama, nze okunzita omuto bwenti. Maama, nga abyogera bw'ati. Maama, nga nkuleseewo. Maama, guma naye sibanyi. Maama, ombeereddewo naye nkusaba ogume naye nze ngenze. Taata oyo, taata yanzise naye leka nfe. Kuluma lusigi yangu. Mwumwene ya alaje na watu leka mfetata ya mzisi. Wakupo wali wange nyo na ye mbade sisi nini ya kubabe uzi nini ya mpuri rama ziga nga zampita mmanji. Mmanji zampita mmanji zampita mmanji. Zendera zemini. Mama mpereza vigundi ya mkari tulane. Kale kangele kundi pekati. Kale. Wabe rao chona chona mbu ulira. Kale sawa tewali mbi. Kale ma. Ekibeera ku musajja oyo mbeegayiridde. Saagalayo comment n'emu wadde n'omuntu n'omu. Wadde kaberani alikera kumacha na ngamba umaru wa sara uchichao. Echi na vera uchona. Sagala mukere kumacha. Newe ndiva mkoze echi. Ujachi manya. Shumunda jikuleta wano. Kozi njagala mulawe kunga wa muzika. Era njakubera umbi kwate mbivalage.
I don't care chemujo kunjo girako. I don't care. Na yobulumi umano nubiwa ise munga avunda. Na tuko kufanga alaja nanga avunze. Ajabu itamu. Sifa yoku chemugenda kuogira. I don't care. Muli wa dembo kunu na mulanga wa mwagara. Muli wa dembo kuogira wali kasasiro yenagu wa mwagara. Temubi sindikila mu inbox yagi. I don't care. Temubi sindikila. Mwogire kasasiro yenagu wa mwagara. Aba familia yomu sa joyo mwogire wali chimucho na chemwagara. Bye.